bigambo byafagenda bikwata autweba zemu iyo ndi weba lenyona yate ne twe unyo musajjon mwana wapendi muto bamama bamama bazalo muvubukono mutubulire mereje mwamulisa tuleme kujiwa bana ba bwege matoke tugaveko ajai agwe katuze kankubulire nzene sa mutabani wa ikoyo muwale nyonyinjiri nye Dubai nengenda nembazi mwasa mwebi me and the Saudi azazi tuli tuti chicha usanyukire chensi yonachera Mwini musitole zola bakumwana uo mwolenze. Nga ya gende wero kupakasa. Nogena norongo sane kubinja. Mwana sajamo naba musambye sa. Bulaza. Bulaza. Kabulaza. Kabulaza guwate njala. Wanyo merechi. Kali imagine ya basajamo naba sambye sa. Bia mwano. Kuma nangani bweti. Ngo joveri ogenda kuuga omaliride Kale mukutu kwa Uganda byogere najyo sinzira kubate ngo tulaba kuoli we banye balide dala kanyongera kujukiza ntuwa mune ajikabogoza amusomi wa dua eranga asangi basadize kitugo mao kulwe jinja osoro kubate ngo mukubirako no munonyako ku nsonga za maka atawanyizwa maka gwengamba oba bufumbo oba bichi ezuzo nzola zenkugamba nsonga ze byenfuna tebitambula bulungi nsonga ze nikisa mikisa teji tamu mungeri mu bendala gogo bamaviza gogo bakola bichi binabyo nebyo osoro kubate ngo munonyako bindu adesa tegerekeka noti musamusambu 2 nsambu musatu chenda muenda nkaga muemu noti musamusambu 2 nsambu musatu nchenda muenda nkaga muemu eri ku WhatsApp so kwa tengo mukubira club 791 esangi babusika twatu so kwa tengo gano digida no chakala mugirie mo bendala ye club yeso kwa tenga kuzigira mpula mpula zeka club de answer nine ata ku camera kavini kanja gwe tuchali naye mugirie mo bendala kavin tuze yo ke Dubai omwana go kuanga yeyongera genda baguru Mwana anati nendo za mtelezi za kati yafunye umusajja. Brenda yes. Yeah. Nalabye ko boyfriend. Yakoze pate miaka 2 mungu mune watu gamba mukadde. Anti alaba yo miaka bakazi bakirize miaka. Zizi ya kati ya abakazi bakirize miaka. Niyo wa ibigambo vya fagenda vikwata. Autuweba zemu. Iyo ndi weba lenyona yate ne twe unyo musajja. Mwana wapendi muto. Muri mwabakande muri mwabakande bafe we baberereyo nga tochaina chakola watuka de miaka government we gambira ndi oyo muntu akuze ne besalawo kwesiba kimyu ne bagamba nanga yetulisiza ko nyobunyu muvubuka wafe nga muto ngali hapi ali hapi baba batubulire mmere ranja ga kunonya kubakande ba muvubuko oyo batubulire mmere je ba mulisa ne mekunjiwa bana bange Bino tunaba mukazi ngabade erangirira nga malaye rada Abana bayine empale bana. Abana bayine empale. Leka mini oli zita rumu. Oli na bana gati ze nguziza buli omuku na babanga ali abawala mu abata senyaganyo. Bani bonna baguzize baguzize nsumbi. Zupu yone gati nina kukira wano. Bamama, bamama bazalo muvubukono. Mutubulire mereje mwamulisa tuleme kujiwa bana ba. Bwege matoke tugaveko. Ajai. Agwe. Katuze kankubulire. Nzene sa mutabani wa ikoyo muwale. Nyonyinjiri nye Dubai nengenda nembazi. Mwasa mwebi. Ebi. Sebo pa wakapi ya zizi suya. Ya. Kabansi. Nzikiririza mkunsi bamba isa na inga. Mfunyo mwenka nya. Mwini mwe mpale wei no kunywela. No jongi nako no musipi yogoku bili. No ganti wano sija kuseguka. Omuntu amazo kwele angiri langa malaye. Nsiyo ne mwe baseko. Nsiyo ne mulide. Aso mwene distija ya gala ya. Jepa ya gala ukuwa mfuna. Mwini mwe wetu gambi nanti ya. Gaka tonda muguru. Enjale numa na hivi no sibili ya. Bulari ya mani. Bulari ensene ne terindisa mayazi. Nina wetu kiririza ndi banange katonda bana Uganda sigenda kulya mayanzi nayo muvubukondo batubulira amatage yanywa ne family tujja kujirangirira abantu obutajiri nyamu is very happy
Musanyuf. Era no muwala wala musanyuf. Chicha asanyukireje. Mungwano, mungwano kukusule wangi. Habali mbajini kubyalo mafani haliba wasa. Kato ya kalani ya mamu wasa mbenda mayozi. No rumbe kuboli omu sambuka. Anele ndawe. Nzen kubuli na. Omu bangali watuko kuhimili na kusituiti zende ila. Na ganti oye gwetu saze kubala. Gwetu saze kubala siinza kumugu la teri wanatamuguze. Nebo jana rukumi lwa Uganda. Ngaziri na mu Uganda na ingo li Dubai. Akuwake iyo. Gwenoka hapa. Na wano nyengeri jia kufunza kufunza mu. Na yale mekufiru wa mkiso. Kami nindeka. Omuvu kono ya jia mbele chi. Mwaba, oina yomu sao. Gasolo tunuliro mtu na tuganti. Oye ndabika ye. Doktor. Nina doktor wa mwameta disani. Ono musajja uwe nduona. Aji kama kweza. Aji kama kweza. Hizo kutubuli na. Ntidala. Omufubu kono kwa haba mwete kereza. Yali anga nyobino. Tulemoku biwa habana bafi. Mwa mwemele nga yetake kumi wa mwana. Jitufu chengine. Mwanga kwenye to inza kungamba. Omuwala tumazoko mundi down singa. Fenga wa community. Nande kati. Amazoko wela angiri la munze. Teti musajja atanda vye. Guni namula vono. Guni ngeenda kumulia. Nawe ngotu. Nawe vayomo video. Nane mwereke kuswaza bakade ba mwena mwena. Zee katinjogira ngomo zade. Yes, chicha kukere nchanga kutabani guange. Gwe guli kuchiwala wejifana na chitio. Okunoonyereza history w'abantu gwe tubatufunye obabe tugenda okubana bomu kwano kwako mawa kwa mugenda kugenda n'abasezi naye omuntu amalo kwegerangirira anti malaya tetukimusibako musibi amalo kwerangirira anti malaya gojeyo otyengala biyombo bumbu oli musanyufu nyo wafunye omubezi namukolera ne pate andi munamukolera ne pate era omwenge gwabadde gwa bbeeyi naye musobe dogoliko olasebo omuvubuka oyo ali ku nnomo lekana omukwano gubaye gukyaliyo omuntu wegumula mulungi tekuli busungu wala nedda sebo mukwano kyogwo ddala ogukwagaza malaya mbuulira b'osinziddewo okuyita ku mabiite nateeto oba wali ku kaboozi kumbi okugaa nti gwe wojja omubezi abakoye nedda bavubuka tebamanyi kukwana tumufunira omukazi. Kwega ajina kuno nyako familia yomu. Ii, tuino kuno nyako familia tumubuze. Abayi. Muli hape kumulamu kwa. Bino mwabira bie, muli mumbe, mwesi bie chimiu. Muli musi tole zola bakumwana uo molenze. Nga ya gende wero kupakasa. Nogena norongo sane kubijia. Nisawa yonda kuno mulambo tukusubi. Akalo minuenda, naka inja mitu kukula wele. Akalo mbukile chukili. Atenda sewa, mulimu. Mulimu. Mulimu yifana nye vijia kusemo yo. Njyo mwana ya kunyo mwana mune. No kumako ne mitala. No kati abayi. Mujetu wangero kulongosa kubijia. Sipese kazi we. Kumaka sawa yonda tukuamu echi bambulira. Akaizo kubaka la mwana. Ya nenda sebo, tunonye kumama wa mwana oyu. Sawe na inzo kuwa SBH mio. Nze nkubuli na. Mwana sajabo naba musambye sa. Bulaza. Kabulaza. Kabulaza guwate njala. Wanyo merechi. O mwana Dubai yu ne musambye. Asambye kugwensimbi.
Obanje kulekero jibalini. Ah, denye sibo. Nesakala. Tuyimirire wamu. Kumulirira bavubuka. Ah, wamulirira bado mulinde nzembanye kwenda muri agesanyu. Njo mwana afunye mwana munne. Bwe bana akukubira ndi mama wo muvubuko ya afunde chikutu ko pulesa. China kusanyusa. China kusanyusa. Eki sabola. Gwe just wete kembigere byabazadde bo mwana oyo. Gwe byete kemu. Sawa wendo sika kalamu we CBH miu bino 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 nentambala zineza wakate nentambala zineza wakate mkate bulidachika biri bimudi na wase saa mweri mubi yungu vya abwe mchalo balo uzazei kamila ya kaba mazigaru wabifana njibi ya mwana gwenu ya gala malaya pasajabu naba sambie sambie mwana uyo gwari nachi dalo linachi ugenda kuuga Ngojo very ogenda kuuga omalirinde moto ketacha ina kusiba ko negenda bugezi abula badali zika kumuri echi muganda wa ngera kati nenda kanonya mmere mwana oyo je nenda ngenda munonya nenda bazande kubanda iro mubuza nnyo timwe mwali mukula chichi yajja kugamba je basinga ngo kulya bibuba bukopo ba mucere tugujeka abana bafe Inzo mwana wange na imiria noe maraya. Mba nari nye denye nye mbazi. Ya mbye mi mwajiri kisadide jara. Hei okubachi. Eriyaba sanja lukumi. Na anje tulieri tuliti. Okubachi. Kuchiku oteke memuwa fenge. Fenge chochari chintu chidala. Mwene mwene wewe sasira nge, sita nga kusasira. Nina hili nongani nyingide kubo ya kusamu. Amani ya. Njaka, chinyo manyongo mkazi gori neyo. Tere musajia mnyomi yako. Na yaba sajia, okufano kati yonewe tu musaha kusitu iti tetucha amugula. Gwe no veri iti gwe, uwe wanguli demaraya. Ulapo busirubu hapa vubuka. Bugwewe oli ape we wanguli demaraya kubana abana abali embere abali wano wote omaliriza abata labanga kumusajja yenna babuli nga mugudde nyo value muvubuko omuto netegereza nyonda baba mulema nitsi mama mikona ine biri nabaguruaga ningamba muvubuko ono chichi chichi chiku nye chichiruwa mere je bali samwano nee kawe balai ngai na chizimu ki Omubuko muto kutuga yakaje Dubai excitement olimo excitement chichi chochono nyanjogera nga mama osebo chichi chononya mwana nge just imagine njagalo bere mbulamu febwe tuli mufe abakula beno nga tuli no muntu nayenga ugamba ya Singo watu ya gara tukumanye. Na hichi cho wako zaati chechibie chisinga yo. Mama alieri yesi miechi miyo. Na esimu zaavu zenda nyakuba mwe ya teru. Waliwe ya kubye kusimu. Nga gantiba nanga pe mitala. Evi jami no vizi senyo. Waliwe wechike yala miechi fada. Na gamo ono katite tucha inachaku muga. Kule kukule mgoze miche. Kwa sote ya bantubona. No ganti ndi. Nino mukazi nenga teri musajja atamulabye. Nae mwa. Oli ku public property. Alabayo. Kadindeka. Gobero tya musanyo. Neka tunadamo loku yoludako. Gobero tya musanyo loku boho unize public property.
Abana ba police. Baluka. Bana yebo ba police. Bana weka ba uliza advice yange. Bageza beriji ambakuba show ku show. Ate wali show zamu. Nezo chemba bulira. Ba ulirize nya advice yange. Bwe badda wano baba usisinganyiza no mukisa. Dubai ekuremye Uganda eganyo tuke beriji ya mwe yukode wano bako neje chamu kumutwe. Nze nkubulira. Tinzo utasoka wano lwalero. Na ye Calvin kanja twagala mwe balizira mu camera still omwaka 12 mwebiri tugutanise bwetu ti. Nino mulenzi wa omvubuka abati anyo mumbuza. Simpoke kakalamu yaddawa simpoke yaddawa. Njagala otangaze nsi simpoke yakwatibwa. Kunsonga eza njakubera open. Simpoke yalina omuntu yamuwa block yamuwa sente mu million mukaga akube block eza 99. Simpoke sente zo yazikwata nze nganzi yangamba mbu yazikwata nagamba full figure nti aina sente million mukaga. Kusende zo yazimugamba nti azilina naye ayagaloba mtu sawa mu 7 bamukola bichi. I don't know. Kakati ono nagamba simpoke nti aina abavubuka. Abakisobola okumuyambako pushi okunonyeza mbu mzee ya akalulu. Fulufiga na mugamba obozi dinanti na mugamba oba na akwata coin na muwako ze yamuwako kati bo yazimu wako maisi mpoke na yayi nembozi ze bo yamuwako na asigaza ake ezimu na mugamba tukwate balance oyo asigaddewo omukole mu campaign wa mukole mu project ze banalabira konti da kitufu abavubuko bakola ki na gula na pansa ake bidongo na sasula ko butebe na tenti n'ebintu ebiralala na yamba za abantu t-shirt ze ni ale bakuwe campaign sente nezigwao sente weza gwao wa broker nga yitaga sente wa broker ntukiria nga musajja wo mugamba bichi bichi ntukiria simple ke simple ka ngamba ti afuse sita serebu tacha asola kudda muchi mukuba broker. Kwanza kati sasula kwa omusajja mpola mpola oba si kyekyo mukubireyo ko ku bloko mugambe nti omugongo gukutuse neka nonye sente nkolechi simpoke na ngamba nafuse serem si kyasobola tirwayo olusimpoke nga bamuyola nga bamutwala muchi mukomera mama wenga nkubira mugamba mama mkaze watu omutima gwange mpulira gucha ye simpoke lwansonga nti namulabula kuchino ngo omusajja akola ki ayagala sente naye natakiwuliriza mama we nagezaako okuntukia ne by then nange nalina ebizibu ebiseera ebyo twali tulina case we babakwatira we bamusibira so kati nagenda ne bamutwala eruzira we bamutwala eruzira ne bamusalira bamugamba mitwalo miliyoni emu n'eki emwaka gumu n'ekitundu oba okusasula emitwalo ana so kati eje emitwalo ana gyetubadde tubesonda n'otuddukira n'emitwalo kumi n'emeka 15 so twagala okwebaza leero oba enkya simple kavaayo anaatunyumiza kwa yangambi nina ekizimba wano simanya ino tebatuguza gireeta sinadde ekikumi ne ngamba katuddemu tulabe kampeni tujja kumulaba kwongereze ku bigambo ebyo amina so kyekyo kulakutana n'ensi yange Uganda ata kumi na mpira aba nkumire.